Mugenzi ono yazaalibwa mwaka gwa 1936. Sifuddeyo nnyo yazaalibwa wa. Sifuddeyo ani yamuzaala naye kikulu. Yazaalibwa mwaka kiki ekikulu. Godfrey Jjemba Matte na emyaka 68 eyeegulidde erinnya ensangi zino ku mutimbagano oba social media. Olw'omulimu gwakola ogw'okusoma ebirango ku bafu. Ono mutuuze ku kyalo omulakati mu muluka gw'ekyerima mu ntawuni kanso y'ekitimbwa mu disitulikiti y'e Kayunga. Bamala okuzaalibwa yatuumibwa. Okusooka liba linnya sigaba mannya gonna. Tutuseeko musajja mukulu ono gy'abeera era n'atuviira ku ntono. Atubulire nti yagendanga ng'omuntu yenna ku mikolo gy'okuziika wabula bwe watabanga omuntu yenna asoma birango n'ebyafaayo by'omugenzi kwe kubisabanga agezeeko okubisoma era bw'atyo n'atutumuka. Nasoma emirundi giringa esatu ne ntandika okubeera omumanyirivu mu kintu ekyo. Kati ne banfunamu ate omulamwa kati buli abantu ababa bafudde omuntu ne ŋŋenda ne nziika nga bampita ne mbasomera. Natandika mu 2002. Naguno biri abiri munaka kagukolera emyaka Jjemba tumubuzizo banga okukola obuweereza buno alina omutima gw'ensimbi gwasaba. Bamanyi nti omuntu bwe yeerera ejje nnyo obulago bukola ki? Bufwa. Bampa ge bayita amazzi. Ate amazzi tegaba masale. Gw'oyinza okugampa accordingly. Oyinza okugampa nga bw'olabye nti nkukoledde omulimu n'osiima n'ompa. Omulala n'akuwa okusinziira bw'afaananye mu mbeera ya waka eyafiiriddwa. Naye nga gonna ge bampa nze ngakwata gaba mazzi. Nze ndi muziisi awana amabugo. Mu ntambula ze avuga kagali okutuuka yonna aba bafudde omuntu wadde ng'agamba nti eŋŋenda ezeewala zimukaluubiriza nnyo. Sitamina nina kyalina. Yes. Okumpimpite kammenya naye waliwo weŋŋenda nga wala ne kammenya naye ate nga sirina kyakukola nteekwa okugenda. Mu ngeri y'okufuna empuliziganya n'abayinza okumwetaaga okubasomera ebirango byabwe, Jjemba agamba nti yenna amwetaaga alina okumulanga ku kizindalo ky'ekyalo era nga kuno kwe kubikibwa n'abafudde. Kino kitibwa ekityo kubanga Jjemba talina ssimu ate nga n'aba basobola okubira mukyala we olumu essimu bagikuba nga Jjemba tali waka. Naye omukyala obaali lutaliiwo ali Kayunga mu ddwaliro alina gwajjanjaba eyalwala. N'olwekyo awo mba nteekwa buteekwa kusigala nga nsala magezi bantuuseeko batya. Nga kati bwe gasaliddwa kansala wange nannoonya. Eky'okukitumuka ku mikutu mugimugatta bantu, musajja mukulu n'atubuulidde nga bw'alinamu okutya olw'abantu abangi abajja okumunoonya. Kyokka era si musanyufu n'abo abatandise okugenda nga bamukubamu obufaananyi. Simanyi era neewuunya bwewuunya lwaki ntwenza ate ne nfuna okutya on the side of the government. Simanyi kinaddirira. Kubanga ono najja oli najja ntwalibwa ku mitimbagano bakuba bugundi obwo weesanga banoonyereza akaati abalala abatali ggwe nga baneetaaga tula mu mmotoka ne bantwala gye simanyi. Katuni akulabisanga zike n'akulabisanga dole papa siki eyo. Ono alina omukyala n'abaana 11 era agamba nti obuweereza buno ng'oggyeko okufunamu ettutumu talina kirala kyaganyuddwamu. Sifunyeemu nti nfunyeemu kino kuba sifunamu musaala nti nfunyeemu ssente ngule nte. Naye nfunyeemu okumanyika. Naye olw'okuba nti kino abantu mbabeeramu buli ssaawa nga yenze osanga waalibaddewo n'omulala naye nze ne balowooza mwekiiseemu kukwe kusoomoozebwa. N'agamba nti oyo omusajja yantama naye tolina musango gy'ali. N'omulala awulira ennugu ng'osomye n'aba nga ye azze kuziika naye nga gwe bakuwadde amazzi ogatadde wa ino kyo kimuluma. Jjemba atubuulire nti yafuna okumanyika okw'amaanyi lwe yasoma ebirango ku lumbe lw'omugenzi Ssaalongo Frederick Kateregga ekitimbwa olwali muno omukulembeze w'ekibiina kya Nuupu Kyagulanyi Ssentamu era okuva olwo yabuna ku mutimbagano. Abantu baga nti omufaafudde yali yeeyerusizza n'aba nga okufa okweyerusa kwe kumuse. Ne simanyi okweyerusa ennyukuta omuntu. Gwe wasoma kiko? Nze nasoma nti olumbe olumuse musijja era nga bwe nkugambye. Naye neewuunya ate okulaba nti bagamba nti yeeyerusa nnyo. Ate mu kwambala kwange nali mu ssaati eno nga bwe mugiraba n'empale naye ate nagenda okutunula mu kafaananyi nga ndabako ne sikaati. Nze siri mukazi ayambala sikaati. Ng'oggyeko okusoma ebirango ono era ssentale mu butale bw'omubuulo okuli ak'ekitimbwa Kayonza n'akatale k'ekyerima okumala emyaka egisoba mu 15 ssaako okwerimira emmere ya waka. Olw'obuweereza bwe abatuuze ku kyalo kino baliko bye bamwogeddeko. Natandika okumulaba mu 2018 nga jjajjange afudde yenanjwenga ku masomero ng'asoma ebirango ebyo ng'abisoma bulungi kwe gambanga ne bw'aba talina muzindaalo ng'asoma buli omu n'awulira yonna yonna gy'ali. Bannamawulire bamwetoloolako okwagala okufuna ebiva gy'ali. Ekyo nkitwale nti oba kitone Mukama yakimuwa abalala badde bakiraba ng'ekyokuzanyisa so kakati kifuuse ensonga
n'ekirungi nnyo ebintu ng'ebikulakulanya ekitundu.